Baana mmwe ab'obulenzi, basajja mmwe gye muli, omusajja yenna ekiraga nti musajja yenda. Ogambye otya? Omusajja yenna ekiraga nti musajja yenda. Totumye kulwala senga. Gwoyendesa busiru. Twala omuntu wo mukebeze, mala omukebeze mweyagale. Bagenda kuvumamu senga abakyala bali eyo. Bannange simanyi, naye bye mbagamba mazima. Omusajja yenna nkusaba noonya ku njawulo. Abakyala tuyina enjawulo. Ebisenge biba 6, naye si buli mukyala nti abiweza 6. Sikategedde. Abakyala munda yaffe tuyinamu ebisenge 6, naye bw'otambulatambula abamu bisukkamu, abalala tebiwera. Pulira. Okitegeera? Pulira. Ate ekirala Abudu, nze nzikiriza nnyo omwami okuzaalako ebweru. Awo temukwataganye na bakyala banno? Bakyala bannange, osobola okuzaala abaana bo nga bwe nazaala abaana bange 5, naye ng'abaana abo emitwe mikalu. Kati omwami wange najja ndeeterayo abaana abalala 3, ate bo ne banzibulula. Ffe abo abaana be tugamba mbu simanyi omwami yayenze n'andeetera abaana ba kibi, abo abaana batukolera ebyenjawulo, abo abaana bayambye families zaffe. Mukama kwayisiza emikisa gyaffe. Kale katukolemuko katono. Jako gundiyo. Mwaba abaana Mukama kwayisiza emikisa gyaffe. Mukama abaana baffe ffe be tuyita abaana. Ayinza obutaba mukisa ogwo. Ayinza obutaba wa mukisa. N'aguwa oli. N'aguwa omulala. Kati oyo gwaguwadde bw'anaaba n'amagezi ajja kujjukira ssenga Muwoomya. Ajja kujjukira abaana ba ssenga Muwoomya. Nze omwami wange bw'ajja n'aŋŋamba fiizi atagadde. Abaana bali tebalina fiizi nga nziina nzikwata n'enzimuwa. Oyo omukazi musiru tategeera. Alabirira atya abamujja we? Siri musiru. Era bw'aleeta enkoko ewange mubuuza bo bali balidde ki? Byadda byaggwawo. Mu guno omulembe 2024. Tebikyaliwo. Busiru bwe bubatawaanya. Ate abakyala obulamu tugondera ffe ffennyini tulina obwegondeza. Batya? Nti buli lw'onaabeera n'ekikuba nze omusajja bw'ambeerako ennyo awo ammalako emirembe. Agambye atya? Omusajja buli lw'ambeerako ennyo wano ammalako emirembe. Gendako ewa Nnaaka naye akulabirire. Gendako eyo weeyagaleko. Omusajja buli lwali baakuyina wekka ne bw'oli musaba nti ŋŋenda out tali kukkiriza. Mulimu ebiseera abakyala byembeera nga saagala kutambula naawe. Pulira. Nga njagala kutambulako na mikwano gyange. Naye olw'okuba nnakwezinga. Bw'omu. Bw'omu. Naawe oba oyagala onneezinge. Buli lw'onvaako ogenze kwenda. Naamanya ntya nti nalonda bulungi nga toyenze. Nga teri amugambyeko omwami w'omulungi. Ate era nammwe abaami mukkirize bakyala bammwe babakwaneko. Wange tajja kikola. Mukyala wa Abudu waba yekwanye mukkirizeeko. Abudu omulumye ku mutwe. Twawukanye. Kubanga bw'anaabeera ng'ogamba nina musanga ewaka. Ne bw'anaakola ne bwe ye musanga olazeewa. Sawa mukuba n'essimu nga muyomba. Otambudde olazeewa. Ani yagambye? Ani yagambye? Wangambye gy'olaga. Naye bw'onaaba ng'olina ebikubuzaabuza togenda kunteekako nnyo mutima. Bw'onajja nga siriiwo ng'ogenda ewa mama Nnaaka. Tompaddeeyo banno baneejavaane. Bakwejavaaneko. Banga lye tumaze eddene nga twerya nagenda n'abalala bakuwoomerweko. Si bwe bulwadde bwendeese waka. Abudu, tekyali guno mulembe musajja ayendesa busiru oba mukazi ayendesa busiru. Edda okukebera omusaayi gwalinga gwa bbeeyi, kati amalwaliro agasinga obungi ga bwereere. Buli wamu bakebera. Buli wamu bakebera. Ate munnaye kati era abasajja nze omusajja ng'agamba mbu ŋŋende bankebere, ate abakazi basiru. Mu kifo ky'okugamba tonsiiga obulwadde, akugamba siifuna olubuto. Okitegeera? Be bawala b'ennaku zino, si bakazi, bawala sayizi zaffe. Tonfunisa olubuto. Lwaki olubuto lugenda labika myezi 2 mu mwezi gumu? Sirimu agenda labika myaka 7 oba 10. Oba n'obutalabika nga akulira muli. Okitegeera? Kaakati nze bakyala kyembasaba, obusungu tuba na bungi, ate n'abasajja batunyiiza. Bannaye baami mmwe mutunyiiza. Mpulira. Naye kibi nnyo tereka obusungu ku mutima. Buli lw'otereka obusungu ku mutima tolisonyiyibwa. Mulimu n'akunyiiza ng'akunyiiza bulamu bwo bwonna. Kati olaba oli akuttira muntu n'omusonyiwa. N'omanya nti taata wange namuziika wali mu muyembe ebuloba gyali. Tolina busungu. Naye bwe nkubeerako agenda kudda. Ajja kudda. Nze ayanzitira maama wange. Yaama wange yafa nnina emyaka 12. Ne mmuziika eka Mmengo. Naye omukyala eyamutta kuba yali mujjawe era bya kisiru. Era awo we nagambira nti nze siriteeka bujja ku mutima. Siribubira mwana w'abaana. Awo wava ekigambo mujja wange. Aha. Eyamutta emirembe tayina, obufumbo bwagaana, naye bwe musanga mufukambira ne mugamba oli otya maama. Oli otya maama. Tekirina kye kigenda kunzijako, mmange tagenda kudda. Okitegeera? Nze maama wange bamulese omwana muto nga wa myaka 4. Braza wange. Kati olwaleero akuze taliiwo. Obulamu Ky'oba omanya abakazi mumwe buli kimu ky'okola bwe kitaddira mu ggwe kiddira mu baana bo n'abazzukulu n'abajjwa. Lwaki oba weemalako emirembe? Singa n'ensangi zino tulina baganda baffe bano, sifumba na mujja wange, sigabana musajja. Togabana musajja, oyina ki? Toyina ky'oyina, togabana musajja. Okimanyi mu bakyala bano osobola okumpasa nga sirina mukisa gwo, n'ofunayo gw'oleeta nga yalimu omukisa gwo. Ne gubulukira mu gwe. No, nze gwe wasooka okuwasa siyina mukisa gwo, era nga tuli mu mbeera mbi, n'oleeta omulala, omukyala oyo n'atubbulula neefuna amaka ku lulwe. Abakyala emikisa gya njawulo. Ne tubeera naawe ne tuwangaala ne tuwangaala, naye nga tulemedde mu muzigo n'ekyokulya nga kibula, naye n'ogenda okwana omwana w'abandi nga yanaaba olweza, buli kimu kitambula, ng'ebikolo 9 yabimalayo, Kaweweevu. Nga buli kimu kaweweevu, nga buli ky'obala bwekiti Abudu kiyitamu buyisi. Okitegeera? Mpulira. Nti omwana oyo omuwala gwe ŋŋenda okutulugunya, gwe ŋŋenda okukkakkanako ntandike okuloga, yagenda okubulula nze eyajja n'ebisiraani byange. Okitegedde? Mpulira. Era abaami abasiraamu ojja obeegendereza ennyo. Abudu, oli musiraamu, abeera akyalina akiemu. Nayongerako eyokubiri. Bw'ayongerako eyokubiri ogenda olaba enfuna egaziwa, bw'aleeta eyokusatu ogenda olaba egaziwa. Okitegeera? Si bonna. Si bonna, naye abasinga obungi okule. Ate era tebaba bonna ng'abakazi baalina basiru. Bazze mu ntalo. Abakyala buli lwe tubeera mu ntalo tusika emigwa, tukola tutya, gwokifiiringa gy'oyitira. Musajja wange. Musajja wange, musajja biki. Abudu, oyagala toyagala, gwakifiiringa. Obwongo eyandikostratinze nti noonye ssente, obeera waka, oba kati beekubye oba kati bakoze batya. Ate obusiru bwe tulina abakyala tubiyingizaamu n'abaana baba basomera ku masomero gamu, ne beesanga ne kusomera abaana ne bayomba. Busiru bwa kitaawo. Tebuba bwa kitaawo, buba bwa bannyaabo. Bakyala, mujja wutaba muyeekera, ate bajja bammwe mubaagale nnyo. Oyo taba mujja, waaba muganda wo. Teba sisita we asinga oyo akuyambako ku mwami wo. Akuyambako ku mwagalwa wo. Okitegeera, amanyi omanya nti ha Abudu yalwadde, tulina kwekwata tuti tumujjanjabe. Omukyalo oyo aba amanyi ebizibu byo, naawe oba omanyi ebibye, ate ng'abeewammwe tebabimanyi. Era nze bwe nfuna ebizibu, kuba ebizibu bye mba ngenda ofuna bibeera ggwe. Lwaki mba nziruka eka nga ggwe wooli? Nga nze wendi. Ate ku ffembi kubaako gw'oba osinga owuliriza. Era bw'akugamba naye lwaki okola bw'oti maama Aniifa, nedda ekyo tokiddamu, wallayi ogenda kukyusaamu. Nga waliyo mukimanyi waliyo oli ajja kuddukira ewooli. Era n'oli bw'afuna obuzibu n'ajja ŋŋamba twegondeze obulamu, mulekeraawo okuyombera abasajja byaggwawo dda, tuyombera ssente. Mulekeraawo okugoba abasajja, egyo emisinde mugiyina, naye nze singa sigiyina nti nfubutuke ngoba omusajja. Ate oba nze omwami owange ne bw'atambula n'ataŋŋamba nti sigenda kudda, ne ziwera 6 nsibawo ennyumba yange, sikubuuza taata ovaawa. Tomwagala? Mwagala nnyo, era we tubeera. Tolina love. Kola research ze, tewali asinga, tewali atusinga love, era buli omu yatugamba mmwe twabavaako. Gwagenze bweru saa 6 neziwera nga tannadda. Lwaki mba nkulesesa munno mu kkubo nga tomutuusizza? Ani gw'obondeseza mu kkubo? Oba wansindise ngende mufune. Naye bannange, gwe bagambye gino emitwe twetisse watermelon nti kungulu green munda red, oba ogiyisa ensujju. Ku mulimu gy'okolera edduuka baliggala ssaawa 12. Pulira. Kisekka ne bamuggala. Pulira. Kati ky'ogamba okuva ku ssaawa 12 mpaka 6 oba oliriddawo? Mikwano gyange. Kati saagala kutaataaganya. Bw'onaaba owulira ng'oyagala okudda ojja kunsanga. Era bw'okoma sikubuuza taata oludde wa, ova wa, obudde bukuyitiddeko wa, no. No. Bw'oba oyagala enkoko tonoonyereza gy'erya, ejja kukulema. Nga tumaliriza ssenga, ensangi zino abaana ab'obuwala, kati ndi myaka ya kivubuka, naku zino gye bayita ba Gen Z, nfunyeyo akawala kazze ewange olwaleero, kasosere ka lipstick wansi wansi w'ekitanda. Olwokubiri azzeeyo babuyita bubayika, bubayika, kasonse wansi mu mufaliso. Ogwokusatu ka necklace. Necklace. Ate ogwokuna aleka akantu kotasobola laba mu ango gyotasobola gyotasuubira, earring. Kati oba okyazizza omulala, byagwako. Wasanga lwaki ensangi zino abaana ab'obuwala babikola nnyo? Abaana ab'obulenzi mwafuuka kizibu. Tutya? Temufugika. Nze ŋŋenda nenkulaba nendaba nga gwe future yange, taata w'abaana bange bonna mbalabye mu N'ogamba kanzije. Kaakati ate ggondaga oli birala nnyo. Mumanyi n'okwesiriwaza, mbuuza emyaka gyange teginnatuuka kuwasa, oba oyagala kunyenyanga kedo? Giba teginnatuuka. Oba oyagala kutuuka ddi? Nze mukazi wattu ndaba nzigweredde, eminwe eginyirira ogisikamu ogisikamu, ani gwolekeramu obusiiwuufu? Eh? Mbeera nkyakwetegereza. Wetegereza ki? Oyagala kunneetegereza mpaka mu byenda? Sala olubuto weetegereza ebyenda, oluzzeewo ompase, n'obeera mu courtship n'omwana wa munne emyaka 3, okyamwetegereza. Eh, sinamanya mpisa zo. Myaka 3. Oyagala kuzimanya ki? Ndabe wamma muli mutya, mbanga Bamaama. nafuna akasezi omusezi. Abaana ab'obuwala, mweggyemu obufumbo bwa weekend. Obwo obufumbo babuyita bwa weekend, mubweggyemu. Lwaki Abudu mutumanyiira, mutusikamu gino eminwe eginyirira ekiwagu, kati ne muleka buno obunwe bwa wansi, bo muba mubulekedde Obunyaala. Obunyaala obwo oba obulekedde mwana. Nga bw'oyagala ekiwago kikwata okiteeka ewuwo nga nkutankyanyirira. Mpagulengako kimu ku Owagule kimu mpola mpola. paka wekinaggwerera Hey. nga kiriwo. Nga kiriwo. Omwana omuwala wasalirawo aleka epatula ewuwo n'aleeta akale n'obuleega tubulekayo. Nendekawo akaleega, excuse me, mba ndaba nga gwe future yange. Tolinayo balala? Bonna mbatabadde, naye ndaba nga gwe ku 7 bye nayagala oba 5. Kale nina ebintu 5 bye ngoberera ku mwami, oyinako 3, kambikumire 2 nja bitereeza mpola. Tobimanyi, nze abyemanyidde. Bwe tunaagenda tuli ffenna nja bitereeza. Njagala mbyemanyire nzekka nga gwe Nga tobiriimu. lwaki obimanya wekka nga wendi? Bw'oba owulira nga toyagala mbimanyi, tommalira budde. Ate ennaku zino twabigonzaamu. Bw'oba toyagala kuwasa, jangu oŋŋambe nkwagala naye si byakumpasa. Kulya mbuli. Kulyako buli. Saagala kummalira budde, saagala ommalire budde. Okkiriza? Bwe nnaaba mpulira nga nkisiimye nja kukkiriza. Naye mmwe mutumanyiira. Nokimanyi senga n'ennaku zino abaana abawala bagamba akakavuka nkalya. Mpulira njagala nkulyemu. Kalyemu. Gwe yandiridde ye. Naffe tubalyamu kati. Gosiba Ate era naguno omulembe gutulimu kati. Abudu naffe tubazaalamu. Nova eki abudu kyo kirabye awo. Ne ŋŋamba abudu Ekyo nkwegombeko nkizaalamu. eriiso. Kankuzaalemu mwerabiririre naye nga nkuzaddeko eriiso. N'ozaala omwana nga tomwagala. Nze mba mwagala. Nga tewamwagadde, no, ŋŋamba omusajja. Omusajja. Nga tomwagadde. Ogamba omusajja, muva mugamba omusajja tampa buyambi, kumbe omwana. Nze yamwezaalamu, nze yamukuzaalamu, si gwe amunzaddemu. Mulabirire. Era omwana gwe nkuzaddemu mba nja mmulabirira. Naye gwe gw'onzaddemu oba ojja mmulabirira. Kuba gwe kuba kwagala kwe okunzaalamu, nga nze bwe nayagala nkuzaalemu. Tudda wa? Ate guno omulembe mulungi nnyo. Obaana abawala tebakyazaala byakajanja. Amala kutunula ku akawunti ye. Omwana bw'anansaba keefu sinsobola ogimutuusaako. Sigiyina. Bwe mba sigiyina. Koyiro ya myaka 10. Egira eruma. Okiwulira? Bw'oweetunulatunulamu nga toyina misinde, toyinaamu busente bwa booda bugenda kugoba musajja oyo, tozaala. Abakyala ennaku zino okuzaala obwana obw'okubonyaabonya mubireke. Nammwe mwafuuse baana bizinesi. N'ozaala omwana n'omuzaalira omusajja oyo najja kumpa zino. Kamumuzaalira amuwulire. Abasajja abasinga mmwe abaleeta akajanja. N'ontunuulira n'ogamba, ha, ngenda kukuzaalamu omwana. Ompulire. N'otandika okulemba omwana, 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 ate mmaze omuzaala onkomberako ebinnyo. Lwaki mba sikufuula bbanga? Omusajja omwavu tozaala, ozaalira ki? Tetulina musaayi. Ate ogenda bubonyaabonya. Okimanyi abasajja abaafu basaba abaana? Azaala. Singa mbadde nsaba onzaalireyo omwana. N'omutunuulira naye yennyini yeeremereddwa. Ayagala mwana. Ayagala mwana. Alina Omuyise kiri. eki? Alina kiri Katonda yagabirira. Amuzadde agende ku nsi, Katonda ajja mugabirira. Mukwano byali bya dda. Byali bya dda. Nze nnina mutabani wange wa P1. Bw'aba agenda kusomera asaba nusu 1500. Ayagala omukolere parking. Breakfast. Na ayagala n'olukumi mu ebitaano. Transport oba? Abiza break. Upkeep. Akugamba mama sente za Mpulira, break. mpulira. Miracle tava waka nga talina 1500. Byali bya dda, ng'omutikkira omumonde. Senga nga tumaliriza, akwagadde akusangawa? Anjagadde, ennamba yange ey'essimu kweri zero musanvu ttaano nnya kinaana mu munaana zero zero kkumi. Twogerako n'abaana ab'obuwala, ab'amasomero, osobola okutuyita ne tutuulako n'abaana bo. Nina ttiimu nnene by the way. Ttiimu nga yakubuulira. Ninamu bakojja, nina basenga betutambula nabo, abamu tulaba ku KBS. KBS TV. Tubeerawo, amaka gayuuga. Manyi mutulugunya nnyo abaana baffe ab'obuwala. Ennaku zino nno naffe nga batulugunya. Ate nammwe ne mutulugunya abaana ab'obulenzi, abaana ab'obuwala. Teri atatulugunyizibwa. Tuyigiriza bingi abaana ab'obuwala. Bamama temukyayina budde, mutuyite ffe weetuli. Abaana tubatwala okutyaba enku, tubayigiriza okuwaata emmere, emmere bagisibe batya, byonna tubikola. Awo tujja okudda next time nga tuyiga engeri gye bakwatamu, gye batyabamu enku, okusiba emmere ey'oluwombo, ey'omulumbe, byonna. Era ey'omulumbe neyewaka teyawukana, yonna esigala mmere. Senga tusiibule. Naye nga sinnasiibula, akalowoozo kembalekera. Kalowoozo. Abaana abawala, bamaama, omusajja tammwa kantu. Omusajja ne bwakusanga ng'oli mukooza, ng'ekimukomezaawo ewaka, awulira bubi. Mwana w'obandi muwe. Bw'akusanga oyonsa, gw'oyonsa ono ye first born asooka. Okimanyi abasajja muli ba first born? Kituufu. Ono ye mwana we asooka. Oli muteeka eri, onaamusanga maliriza munno. Mu kiyungu. Mu kiyungu muwe, mu ngoye, mwoyoza ngoye muwe, mu ddiiro. Muwe wayagalidde. Si kirungi kwebaka ng'omugongo ogukubye, efeesi ogikubye ekisenge, omwana atunudde eno. Toyina kukuba mwana wa munno mugongo. Nkooyo, otulo tunkwatidde eyo gye neebakidde. Abakyala, omukyala omutuufu kikkakatako buli ddakiika 30 okuyimuka n'obikka first born wo. Kikulu nnyo. Naye munno ne yeebaka, ensiri ne zimuluma, bulangiti yagisudde eri, tosobola muzza. Byonna bikolebwa mwana muwala. Mwana muwala. Omusajja ye akozeewo ki? Omwana omulenzi oliwo okusanyusa munno. Abudu, fe abakyala tuli bimuli. Olina okukuuma ekimuli ekyo nga kirimu omubisi gw'enjuki buli ddakiika. Mpulira. Olina okukuuma ekimuli ekyo nga kimwenya, kisanyusa. Mpulira. Okitegeera? Mpulira. Mpulira. Byebyo amannya, Senga Muwoomya. Ebyo media kwe tubadde, Abdul Musoke gegange. Tujja kuba tufunangayo obudde twogerengamu ne Ssenga. Tweyanziza, mwebale kusubscribinga, kusharinga, kulikinga na buli kimu.